There is no new message. Okujakoti tugeantebe muntebe. We are removing the dictator. Which other new message? Mubavume paka kuri ya bubi. Which other message is there? Elezo chechino kulebua. Banaya ufuzo kubambe bine bie njaulo. Abegata mchisinde cha DP Block. Ombade Mike Mbiko wa SDP. Kuhota samu mbega mukaku. Henry Bowa na abala labanji. Bakede kuwatele Afrikano kuburi ya wana chibi na mune wana maulide. Ngenko la gana yabu nechiwa cha NUP buwe kumyelero. Kurewe balu miliza chibi na chino. Omunine miza jobri yake. Mwewate yo. Tukomye ngenko la gana yafi. Nawe chumwani. Awali munofu tujikomye tuzimbe chintu ekipya. Awali kibloka awali wano. Mwe wadeyo tukungeba nafu awala nabo na. Tusonge mbele. Nakuli wano. Wanga chagula nyumusagya na swage na jagala. Let him directly say. DP Block chega ambie. Nzize kwa wabali. Mkolega Dr. Kiza Besige. Tufunomu kule mbezo uweza. Umamani. Bano bagamba nti abakulembeze b'ekibiina kino beenyigira mu bintu omuli okukabasanya abakyala okusaba ensimbi eri abaali baagala okufuna tiketi z'ekibiina wamu n'okuvvoola abakulembeze ab'ennono. Bangi okusaba kabaka ofugaayo n'ekyabazinga wa kusoka n'abalala bonna. Era lwaki gw'okikola? Lwaki okirekera abalala ne bakola ki? Principal has been found to equate himself to the kabaka. Yeegalagala ne kabaka. Era agamba because of his newfound status he is now equal to kabaka. He has made himself a throne. Bwogende magere atula kunda mulondo. Mukaku wamu ne Mabike balumiza pulezidenti w'ekibiina kya NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu nga bw'atalina kigendwa kununula bannayuganda wabula nti ali mukozesa byabufuzi kwegaggawaza ne famire ye nga bagoberezi be babonabonera mu makomera. Why is it that the regime opted to release 8 or so members of the team that was arrested in Kalanga and the team Nubian Lee, Eddie Mutwe, and the Kampala advocates? Why is it that our other foot soldiers are still under detention, under military trial, up to today, and not the leaders themselves? Mwana Kyagulanyi, nalina ye eggulu, ensi yonna ng'etulaba mu mikisha mumpi yaliwo n'abalala basekona, yagenda ne bamutwala oku negotiate ne President Museveni, eri mu barracks the other end, ye ne babi, tebatubuuliranga biki byebayogera naye. Lwaki bo okubalirizinga okuva mu military barracks? Bakirabanga kirungi naye si kirungi ku baana baffe bafoot soldier. Bano balabudde abawagizi b'ekisinde kyabwe abanaasigala mu nkolagana n'ekibiina kino nti byonna ebinaabatuukako beenenyanga bokka. The DP Block will from now on not be held responsible for the dangers and difficulties we are likely to encounter in the nearest future. Omuntu yenna yena yena anesulubabba naye sisikiriza n'asigala nga betubagambye bannange mutuka ekibabu katulenyanga. Kati eggwanga lirindiridde ennaku z'omwezi 2 omwezi ogujja ogw'omukaaga balabe ekibiina kisinde kino kye bagenda okulangira mu lukuŋŋaana lwe bategese e Masaka. Ffe nga Nuupu tulina ennono era katuze gye tulese mu opposition okusooka saabinza ebisanja ebibiri alina kugenda bugenzi bw'omugoba agenda wani ne ba bw'oba omugobi n'otamuwa tiketi agenda wani ani amunoga biraawa ajja kumunoga naye n'alemu ajja kukola ki sibo kiri tulina ennono ekyusa obukulembeze buli myaka ebiri ate yatuusizza basumani abakubi so nsonga ndala baliba Andrew Mitchell abeenyeranda nimwemwalabye naye olwagimaze ng'akugamba nti ffe tukyusa lwaki tebaagala kukyusa zaake. Wandeme Peter yabadde ku Delta TV amasukkulumu.